Banji, bya banji, ebigundi by'abalodi, buli avaayo naka bya banji. Hamza funa akapiro teeke wansi otuule oweereze eggwanga Uganda. Tibino ebigundi by'omu kibuga buli avaayo n'atabisa tabanji. Zinga neyo jirekawe wano ya mpite pangisa. Hamza, you are most welcome. Sebo. Okay. Nane munasonyiwa standi yamenyeka. Shira Bungereza UK standi yamenyeka. Abanyampi bamenya standi. Choka si banyampi yamenyeka wane waka. Standi yamenyeka. Nenga wali standi yali original. Nenga standi yakola ki? Yamenyeka. Banirizaako banyabo ne basebo amanyampi tiba Hamza Swale Moyo gwa Gwanga. Moyo gwa Gwanga. Atakutia gwendya. Yes. How are you Noob Kuntiko? Sharing a video obo tuuse. Kigula luji tuvenga tusharing a video. Tuveo nga tuwezeeko banji ko inshallah taala. Tandika okutandika sho nga tuwezeewo. Nja kwebaza abavubuka mwenna abeetabye mu kulonda kw'abavubuka okukuta ejjembe era neneebaza nenenjozayoza bana National Unity Platform NUP. Mwebale nnyo, mwebalire ddala muyogeyoge ebitundu bye muwangudde. Ebitundu ebyo tuwangudde sejjamu ne banvuma mama. Muyogeyoge ebitundu bye tuwangudde ebyo kitugwanirira. Njagala abavubuka mwenna mugende mu maaso nga musimba essira ku ebyo bye twetaaga, bye tuteetaaga temubisimbako ssira. Mwoyo gwa ggwanga Museveni akutumidde yakalya ntumirako ki ndikyaliwe. Tulina shares 149, muliko abantu 160 sofa. Leka ziwere shares muliko abantu 260. Ziwere shares Hello Sheira aka standi yamenyeka. Stia ina standi. Standi yamenyeka. Hamza Kuntiko teri kuzikiza bamwita Ronnie Katz. Agambye atya kazeyi. Okay. Nenga msharinge ekintu yita munno omuntu mutegeezera ati tutuuse shares zambuke airtime. Njagala zambuke nga zitunudde waggulu wokka. Sagala mbeere mwe mamaze. Njagala okutumirako mama Land Uganda ogamba otya, Nakamate Jalia ogamba otya, Kurthum Musa ogamba otya, Rahim Mukalazi ogamba otya, buli aliwo. Yes, speed ya kuita Munash Kasule, big up on yourself. Lucifer Nation Kuntiko anti-Kyagulanyi generation. Yes, oteekako obwengula airspace. Yes, Hamza kiki ekiriwo sigamba bamwita Nakiwini. Njagala nsomeko kumanya wano kati ne Hakimu, big up on yourself. Julius Biduk ogamba otya,
mugamba mutya Snow ogamba otya Daddy Vanessa ogamba otya Pamkawa ogamba otya mwanyina ngo wenchima mwana wa mugema tusibuka bbira ye wali mugema gyatudde ogamba otya Sara ogamba otya Dorothy ogamba otya Sara Kisto mugamba mutya mwenna Victoria the Royal Queen ogamba otya Muhammad Sophie ogamba otya mwenna Kalema Yusra ogamba otya Nantume Ryan ogamba otya Arfat British Citizen ogamba otya Sempija Junior how are you Kenok Kekaro ogamba otya Asha Ash ogamba otya Dennis Berry ogamba otya Nachimuli how are you let me hope everyone mutumiddeko buli omu gyali yenna so itamuno sharing a video nga boitamuno tugende maaso so mino ku ntikko mune mundaba netakula oba checha nkubiye oba babe oba kisipi tu kigende wala ekyo kigende wala anyway njagala tole nga tutandika agamba ati abesi tatumidde kunja batumirako nga tumaliriza namuyomba Agnes ogambo kya kansubira muri bulungi Shatra kansubira nawe Joli Hawa binti Abbas Rukia Abeid Sara Nakabuye ogambo kya Sara Nakabuye yali muwakanyisi yono niyo basiye oyo I'm sorry kasita ontumidde katitandika bogambye Rashid ogambo cha Rashid namatovo oyo tano nnyo oyo yomu kuba die hard anja kubebaza mwenna je musinzira okubanga mutulabira ba mama ne batata amanya mpitiwa Hamza Swale moyo gwanga eyasalawo ayatukirira ayasalawo atuse ekyo kyalino tusa inshallah bana mubiri gunsiwa sote munyiganga neta kola simanchi bugu muri abadde lingi obuturututu ne bonkuba omubiri gwonna so bampulira pain like concealer omubiri concealer kuva kumacha sinafunako ku ssanyu I mean my trying times you know naye bwenzija ku kyoto ennaku mujje nzijako for a meantime munzijako ennaku eyo ebirowoozo nebyesiba nemba nga sikyasobola lowooza bla bla nembanga nfokasinze kumwe bannankyukakyuka thank you for that munzikakkanyamu ebiseera ebisingawo alaikum salam Hamza nange ntumiraako bamuyita muwala wa Saalongo nkutumidde bannange mugenyi Dennis nkutumidde okay katandike show tuweze shares mekolo numramba tumira njaga shares ziwere 276 zingire ebisatu Hamza nja kuku Hamza okay onakulwa leero okulonda kw'abavubuka ku miruka kugenze maaso era nja kwebaza abavubuka bo mu Ndeeba Kabo wa Parish nja kwebaza abavubuka bo ku na ebyalombyera bidde ebyalombyera bidde Kabo wa Parish Wankulukuku bayitawo batyawo mu Ndeeba o Kalerwe bayitawo batya mwani nani bayine erinya libayitawo munzijukiza abantu bo mu Ndeeba balika abandaba Parish abantu bo kumbawo mwe bali kulonda abalonze kumbawo mwe bali kulonda njogera ku kitundu kyange mwe bali kulonda waliwo omuntu omwe yaweereza mama wange obaka nga omutiisatiisa mu mbeera ekyasinze okuba enzibu temuba batiitiizi kutunuuliza mama wange mundu ddala mu abamumanyi abatandise omukubamu ebituli wajja ku mikolo mutandika okumugeya mumuvoola just because of me olw'okuba kino kyenkola mwe mulabanga ekikyamu kati njagala message eno ntandike nammwe banaku mmwe ddala ab'omukironda awo ntandika n'abanaku b'omukironda awo mwabalemeddemu embeera eyo aya Museveni yatuwa otulo but Ajati Aisha talina musango omusango guli erinze Hamza Swale sigenda kubatuukiriza mannya cause nsi yabalema nsi yabaleka mwagwa mwazaala ezaana ne zizaalira ewaka nammwe nabako ne bazaalira ewaka ne babenderako waka so kati mwe sigenda bazzaako olukoba naye temutunuuliza mundu Ajati Aisha
temuba batiitiizi nnyo kubanga musobola n'opama mu nju temusobola tunuuliza mundu nze muzaswale. Some of you muli bavubuka nga nze wemba muwulya mulina kye mwagala okugamba muzaswale temukiisa mu maama we. She's mukazi mukadde alina ebirowoozo bye byayetaaga okumaliriza nabyo. So mbasaba nnyo mundu. Halo kaifa alek? Halo wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alek? Alhamdulillah shikbarik. Ana bait ana makan ana hina bait. ايوه يلا ما في مشكله. اي شكرا. mbadde nkyabagamba mwemba muyina ensonga zemuwulya zemwagala mwesonyiwe ayitibwa Ajati Aisha nja bafiirako nja kubakuba mwenna akakundi kenaalemu akali mu kironde mwenna mbamanyi temuyina kye muyina muli banaku mwasalawo mubeere mu mazzi muwagire mu 7. Naam. Halo walla baagala kunkola kye baakola muzeeyita amala emirundi mbu baagala kulumba. Some of those hooligans they plan to mbu balumbe. Hamza video efudde ate efudde etya? Video tennafa efudde etya bannange? Rehema Akero video efudde etya? Mbadde nyinamu gwe nyina okwogera naye oluwalabu kyekissa oluwalabu leruse video. Zakia jangu nyambeko wano. Tugenda maaso. Juma agenda kujjaawo yambala bayo ogenda kujja akwenesu 10 okirete. Tugende maaso. Video eri clear. Okay, katugende maaso. Badde manyi efudde naye nga sikira Rema Tereza mu network yo kyemmanyi nange yange sinnungi amataala agantunulamu manafu neetaaga amataala amalala naye tujja genda n'ekyo. Abo mbamaze omanyi oba okwata ku bizirungu tobiwa budde bungi obuwe budde butono nnyo. Maama yabandoopedde n'ambulya na biki bye mumugamba buli wajja ku mikolo mumutamizza emikolo mumwazeeko emirembe wajja mu mikolo nga mutandika mama wa mwoyo gwaggwanga oli omwana afuma tetuvuma tuyogera ebyo ebyabalema okwogera mu bikazi mmwe binnamwandu abali awo bannakyeyombekedde abakazi abali awo abasajja be baddukako twogera ebyo ebigambo ebyabalema okwogera eno message egende eri temunziika emba temwagala. It's okay. Temunziika nga ndabe ngendo lemera kungulu. Ne temugenda kera ku macha mumanyire maama wange olw'okuba nayingira ebyobufuzi tumbaavu. Mwe bange Museveni mwana wa nnyoko mwana wa kitaawo mbu Museveni yatuwa emirembe. Museveni yakuwaatya emirembe ng'oli mu mazzi okumanya ebikazi bino bisiru muli mu mazzi gabayingira emisana n'ekiro ebikazi ebikeera ku macambu ebikeera ku macambu mutandise oteeka olutalo ku maama wange amazzi gabayingira mu mayindo mu kabina wa mu matu amazzi gassa abaana bammwe. Abaana be muzadde tuvudde tuleke kulowoozanga mmwe biwolenge mmwe mbu nammwe muvaayo mutandika kwataakinga muzadde wange bwagala kummanyiira muli basiru. You cannot use my mother to weaken me. You can't defeat me when you are using my mother. You can't. Wemba mukisuubira ekyo mugenda kukozesa abantu abali close nange musindisaawo obuvubuka mbu buno bwasomeraawo bukola butya mbu bannange seeka nange gezaako kino bannange temunziika. Wemba muwulira nga bibatamye nga muwulira mwe mutidde nnyo singa nza yerinako obuvunaanyizibwa temunziika 1 temujja kukomerayo banaaba bansibidde 2 temuwangayo sente zaba basabye okunneeyimirira 3 temunambulanga wabanga banzise temumanyiira. Buli muntu ayina ekkubo Katonda lye yamuwa ly'alina otuukiramu.
mugende maso nga muri ebinyebwa byammwe ebinyebwa ku lumonde muri ebinyebwa kawunga mumugabe Museveni afuge nefe abategeera tetugenda gumikiza Museveni nga tufugira that kind of situation. It will not happen. We are going to fight until the end. Zakia jango gwende. Hello. Kale mchala wange kajja wabwe mchala wange kajje mbadde ndi ku live wano ne mchala wange kajje. Obo kitegeera. Temugenda kera kumacha mutumanyire. Temugenda kikola ekyo. Zenganze sigenda kikirizira mu manyi bulungi. Temugenda kera kumacha mu maleko ajati Aisha Mirembe. Never. Nja kubanika mwenna ebifaananyi byammwe nabifunye. Nja kubanika mba vume. Mwefuula abatatuwulira n'omukulembeze kennyini Kasukali aba akawulira. Tujja bateekawe mujja. Mutemumanyi. Kati abo mbavuddeko. Kuba siza mu ggwanga tebayina. Olunaku lwa leero njagala kwogera ku nsonga emu. Omwanya ayitibwa Abdallah Kitatta olunaku lwa leero ovuddeyo n'owanda omuliro ogw'amaanyi. Ne ffenna tukimanyi Mwami Abdallah Kitatta chairman wa NRM mu Lubaga division. Tukimanyi wafuluma mu kkomera on condition. Oyina emiteeko gye baakuteerawo gy'oyina okukola. Era tukimanyi bulungi ne famire ye yennyini yabadde kuganya okudda mu byobufuzi bino ali awo wabweru. Yabadde ekuganye okudda mu byobufuzi bino. Ne Abdallah Kitatta abadde tolina kyakukola kozi wafuuka kalogoyi ka President Museveni. Olina okubeerawo okwogerako n'okutiisatiisa n'okutta kwogenda okuddamu otandika because Kitatta yaweereddwa project empya era abaana ba boda mwenna mwetegeke. Kozesa ebibi ebyange simanyi wabi ebyange dirisa agenze nabyo. Mwetegeke naye yangu amoya ajja genda atagende ne sente. Mwetegeke Kitatta agenda kuzzaawo embeera ze ziri enkadde. Yes, agenda kuzzaawo embeera ze ziri enkadde. Agenda gezaako okwagala okuimpressinga mukama we yati munange wanta era emirimu ndi kugikola. Kayihura baamukomezzaawo Kitatta yakomyewo musubire ebijambi okuddamu okwokya abantu okugenda kuddamu buli mbeera ey'ekisiru egenda kuddamu. Nenjagala okubategeeza baganda bange abampuliriza tetugenda kusirika Kitatta ku luno togenda kutta muntu mundeeba abantu bakuleke bagenda kukwettira gwe kennyini. Bw'oloddamu okuleeta violence mu ggwanga Uganda ddala mu division y'omundeeba bannayuganda beetegefu okuteekawo ojja. They are not going to keep quiet. Bakulaba engotta otugumbula okola byokoze olowooze bagenda kusirika. Kitatta tukimanyi kati boda zigenda kuddamu okubbibwa ku sipiidi eya yiriyiri tukimanyi. Emundu bazikuddiza buli kimu bakikuddiza ekyakukwasa neyanza ekyakukwasa buli kimu bakikuddiza. Kati fotusubira tugenda sirika busirisi tugambe taata Kitatta gusinze wekitiibwa nedda sebo tekigenda kusoboka. Era abaana ba boda mutandike okutambula ne sipanda zammwe mutandike okweberera mu Kitatta ne gurupu ye baja activatinze kutandika kutta bantu. Ovuddeyo tiisatiisa eggwanga gwe Kitatta gwani kasita baakutiisa n'okaaba kasita baakunyenya n'okaaba wafuuka mutiitiizi tewali mwana agenda kuddamu kuyiga tolina mwana gwogenda yimirira mu kkubo lyakutye. Kye baakoze owa LDU gwe baakubye ekibooko bwe bagenda okukukuba. Violence to violence. Museveni tagenda kuleeta violence eri bannayuganda tufunye bufunya mikono. Yes, nzikirizibwa okuteekako omusango gwonna gwe munanteekako inciting public whatever naye bannayuganda temukkiriza
basajja bano bakolako mulabe nga muzinze emikono. No, ekyo kanteke nkofira people power once because they preaching a violence. Bino ebigambo mbyogera nga nze amuza swali. Bannayuganda temukkiriza President Museveni n'abayaaye be kubateekako violence muzinge buzinze emikono. Temuzinga mikono. Bwe kiba kyetaagisa nammwe mubaddize. Muddize abantu bano mbasindikire message mbu tubakooye. Mubasindikire message mbu tubakooye. Bwe bajja nga babafeesinze bavubuka bannange temudduka basajja bano. Temubadduka. Kuba gye tugenda okukoma okubadduka gye bagenda okukoma okutta bannaffe nga bakimanya bwe tubagendamu batya. Badduka. Museveni ategese chaos ey'amaanyi gye tugenda okubeera mu 2021. Yes, era abavubuka abali mu Kampala mwenna bagenda kuddamu okulangirira kafyu. Kitatta bwagenda okubeerera activated. Kitatta agenda tandika okukuba buli muntu yenna agenda okubeera ebweru before after sawa za kafyu nga ziweddeko. Ekyo mukimanye. Kampala ye target okulaba nga bagisayirensinga. Target etunudde bakuba region 2. Era mugenda laba propaganda ba Museveni nga batandise okuba region 2. Bakuba Buganda esirike ne bakuba ne Kampala mwenna musirike. Bagenda kubavuwaza to the extent ne sente zembadde munonye zipangise ennyumba mugenda tandika zijja mu bantu b'ebweru. Mugenda tandika kuzijja mu bantu b'ebweru. Project ejja yakuba bateeka wansi. Bano Abanyarwanda tebasaaga. President Museveni ovudde eno weegaana bye nayogera mbu toli Munyarwanda. Oli Munyarwanda omubisipisi. Oli Munyarwanda ekyo naawe okimanyi. Eggwanga ly'ovudde eno oyogere waba abasirikale oba baki tebabangako mu ggwanga Uganda. Tetulina ggwanga lyabaseete oba baseete biki tebibanga bwekyo okimanyi. President Museveni bwetubanga bye twogera, I want you to challenge me with facts, not essay words. President Museveni, I want you to challenge me with facts, not essay stuff that the one you posted on your account. Kino kigende eri Doni Wanyama kuba gwa managing account ya mukamawo. Toleeta walalamba ate mama we yamala okunyampa tata n'anyampa jjajja n'afuire makindye ate wano we baatuzaalira wano baali bangobye wano si bye twagala Doni Wanyama. Kuba ekifaananyi certificate y'obuzaalibwa bwa mukamawo President Museveni ogiteeke ku page ye nga bw'osobodde oleeta kasasiro mbu you're replying. You are replying with that nonsense. Leta ebituufu. Otutiisa. Temulaga nnyo butiitiizi. Waba President Museveni alina valid academic documents azirete. Doni Wanyama, we challenge you to bring them out. Waba alina birth certificate nga ye Uganda, nga Museveni yazaalibwa wano Uganda, alete birth certificate yeyo. Agirete. Twagala facts. Leka amazima galwanagane n'amazima President Museveni. Tukoye obulimba bwo. Tukoye olowooza ng'oli mbu amuli playing. Bino wano yali wandiise wano. Nga wandiika aleeta sympathy mbu tukukwatibwa ekisa omukulembeze ayogedde. Enafu omuli playing nedda. Museveni. Togenda kutubuzaabuza taata. Feze tuli basiru. Nedda. Posti yeriwa. Ngulira otubuulya Katemba ow'ekisiru. Mbunze nti mama mubete taata mubete. Ani yagamba mbu ababete bali Kampala? Amini bazaalibwa mu Uganda. Museveni tubuulye wa Jova. Nga bwe mwavaayo ne mu challenging electoral commission. Efulumye ebiwandiiko bya Kyagulanyi ebituufu
Ndaye mwavayo ne mugiwandiikira. Yes, sawa naffe Electoral Commission. We are challenging you in a humble way. In a peaceful way. Please, can you come out? Mutuwe biwandiiko bya President Museveni. Temutuwe bya Janet Katara Museveni kwa tebiriyo. Ne mutuwe bya Museveni yagamba yasomera Dar es Salaam mu University ya Dar es Salaam. Mubirete. Yasomera Tanzania. Mubirete. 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 Oba mulete kadi ye y'obubatize gye bamubatizaako mbuyeno. Mugirete. Tetubanga kona gwanga ly'ababeete. Ly'ababeete baba ise bati mama wembu bamuki. Tegabanga ko wano era gali Rwanda. Wobusa abawutu n'abatuusi n'ogamba ogwa mbano. Nedda President Museveni. Give us facts. Twagala your academic documents, please. If you are the president of Uganda, you have ruled us for 35 years, but you are not confident enough to provide your academic documents. What a shame. What a shame. Nananga mzaswale bakira kumajeni wangamba can you please can you bring out your academic documents? Paslip ya P7 jinkubira ekifaananyi. Ya senior 4 jinkubira ekifaananyi. Ya senior 6 jinkubira ekifaananyi. Certificate zange zonna zennyina zinkubira ekifaananyi. Ozimpereze. Era bwe nzifulumya. Kubanga twasomako. President Museveni, bino go abisoma. We are requesting you. Can you please give out your documents? Katika tukenderezeko President Museveni. Fetwe primary pass-slip yo. Otuwe ne all-level pass-slip. Totuwa A-level, totuwa university. Tuwezo bili. Tuwe bili. Primary, otuwe ne all-level. Gwatugendo tegerira. Tuchimanyezo zirina. Kozi kumulembe gwobote wali Kongo ofuga. Wali Minister of Defense kumulembe gwobote. Oba atambuliyanga kuza Muganda wo gwamanyi. Oyina ba obbi bameka. Kyagulanyi wavaayo ba obbi bawera. Ba obbi be bawera ate mu ggwanga mwe bali tebannafa. Buli muntu wana ayina ba obbi. Bwe ntunula nsobola olaba ono w'Ennamagabi, nsobola olaba mbono wa Vienna, nsobola olaba mbono bannange ono w'Ekibibi, nsobola olaba ono wa Gundi, bonna bamanyi. Museveni baani ba obbi bo. Batugambe Museveni kaali kasajja kagezigezi. Museveni kaali kasajja kagezigezi. Munnange Museveni oyo teyakubanga kikalu. Museveni oyo munnange nno yazanyazanyanga nnyo n'abawala. Museveni oyo teyavanga mu DC. Twagala bintu ebyo baliwa. Where are they? Stop bringing out your propaganda. Mbate am replying this fellow bichi moyo gwa gwanga niyo. Tokubya abantu pressure. Totandika abantu bakubya pressure. Fete twaga okumanya Museveni tokyatunda singa abadde Kyagulanyi yanjogeddeko singa katimbiwa ntawo ne tukyatunda cool elinya liveko tonzita toto linya lyange never mention that name again kicho yagala okutukola mbukasobeza yayise mu kanisa kicho yagala okunkola Golinda bebe kulu mutabani. Yay! Instead of the one, I received the calls the day Bobi Wine posted my picture and my name on his page. I received moreover 100 calls. People have called, some people they called me today. Oh, why? Yeah, omuntu bwati bakuwandiseko tiwali impact yonna. You're just spoiling my name. Dienzimbidde ebbanga.
nja kuwabira mu kooti nja kusamoninga ovayo owandiika by'owandiika eby'ekiyaaye mbu ate oyagala oriplyinga otya reply with facts. We respect you as the president, as the outgoing president. We respect you for that. You are the outgoing president who has ruled us for 35 years. We respect you for that. Webale kunyi kansi ya femutosi, webale jiteka jojitade. Thank you for ruling us like animals. Enough is enough. Now you are moving out. The question is, otufugidde ebbanga lino, but obadde okolifayinga okutufuga oba nedda? Susu asijja musuwinga Museveni. Nyina gamba baloya bange bamusamoning okukozesa erinnya eryo. He should apologize. Coming out with false information ate nga replying with my name. That guy should apologize. That is it is a criminal case. Hey. Singo teredeko birth certificate yo. No teraka academics documents zo. No replying. Wali badde tutegeera kyoyogera. Tugamba okay fine. Se munyarwanda bibi nabituwadde. Naye tovudde mu banyarwanda. Mbate siri munyarwanda. Ate newe nali badde munyarwanda. Tekyetaagisa. Kyetaagisa. Tuli banna Uganda tetulina fugwa banyarwanda. Obunyarwanda abanyarwanda ng'abanyarwanda mwaba welcoming welcominzi mu ggwanga Uganda. Ne mubakaka mu constitution yaffe y'eggwanga Uganda mbu nabo bafuuka abatuuze. Lwaki mu constitution y'e Rwanda Abannayuganda si batuuze baayo? Some Banyarwanda they will come out and start arms or let's say tribalism. No. In Rwanda's constitution tewaliwo kisomebwa mbu Munnayuganda naye gwanga limwe eryegatta ku mawanga g'e Rwanda. Tekirinawo kiraga. Lwaki ffe Abannayuganda ate ffe mukakako Abanyarwanda okubeera mbu gwanga mu ggwanga Uganda. Mbu Abanyarwanda nalyo ggwanga we liri mu ggwanga Uganda. Why? Twate nabo mukago ddi we tata nabo mukago. Ddi we twata n'abantu bano omukago. Mbu banange temuleta tribalism anti aba abantu nabo Bannayuganda. No, si Bannayuganda. Wabula abantu Museveni batusibyeko kuba kimanyi talina waateeka Baganda be. That's the reason as to why Museveni abatusibyeko. Let's speak the truth. Muleke kutubuzaabuza. Hey! Yangambye amuza ogenda kudde Kampala gwe bakusse. Nze nagamba we naafanga ekinzise Museveni ngenda fiira mbitiibwa. Kubanja manya muwangudde. Ekyo nkyogedde emirundi gyonna. Nja kumanya muwangudde mutiitiizi. Omuntu atali mutiitiizi afeesinga mulabe we oba afeesinga oyo amuchallenginga. Anya naye paka lwamuconvincinga. But he is a coward. The only option he has is to kill. That is the only option they have. Kill, torture, arrest, by imposing emisango egitali mituufu. They do all kind of stuff. Okulaba nga bakutomentinga odde wansi okkiriza ogambe ye. Eyo mbikole bali family ya Kadoma ne Sekadoma. Bali oko bakola ku Bukedde TV Makedo ne Semakedo kati yabadde na Makedo kati ne Makedo yamwegaseeko ba Makedo babiri ku TV kati guna abula asala ba Makedo babiri. Oba kitegeera so baganda bange ab'ebitiibwa atani ono halo wala hala. Waalaikum salam wa rahmatullah. Mwendi. Kale.
Zakia obashegera so muleke kubuzaabuza ggwanga fe mu constitution y'eggwanga Uganda wemba mwalimbika mumbu bana abasajja abanyarwanda gwanga gula bawo waliwo ali awo obweru Sufiani gula obuguzaawo sinzwa kitute musete obashitege abayindi mwabafuula bannayuganda abayindi bakiriza notesa ku nsonga zaffe naye muyindi nga teri ggwanga lya Uganda Museveni togenda kujoga ggwanga lyaffe liteka ku mbeera bwetu ya busiru tetugenda kukkiriza oba tribalism let it be wali kali kagete akasooka let it be yabirese let it be tugenda promoting a tribalism kiba kyetaagisa but we are not going to fool ourselves that abanyarwanda they belong to Uganda mbu bannayuganda mbere eggwanga liri mu Uganda nge Rwanda teri bannayuganda babeerayo nga bannayuganda mbu eggwanga lya bano bannayuganda ggwanga lyabwe liri Rwanda okisanga Uganda yokka mbu omunyarwanda abelonginga to Uganda asaanidde abeere munnayuganda omunyarwanda asobola n'okuteesako asobola n'otuteeseza omunyarwanda asobola ofuna privileges ezisinga omunnansi zaateekeddwa ofuna omunyarwanda asobola okukuba essasi n'akuumibwa butiribiri omunyarwanda asobola okukola ekivve kyonna asobola okubba ssente z'omuwi w'omusolo n'atambula n'agenda gwe omunnansi omuzaaliranwa noba nga tolina yadde ekikumi omunyarwanda asobola okukozesa ssente ze Uganda zonna n'azikolamu byazikozeemu we are not against the Rwandis who are in their country in Rwanda we are not against the Rwandis abajja mu ggwanga lyaffe naye nga bo tebeefudde bannayuganda bakimanyi banyarwanda baholdinga ne passports z'abanyarwanda abo tetubalinaako buzibu naye abanyarwanda mu abeefuula mbu muli bannayuganda muteekeddwa obbeera mu Uganda kikafuuwe temuli bannayuganda muli banyarwanda the same way like I said to President Museveni nammwe bwe gye muli yes tetugenda kwogera ebibasanyusa yesaawa tutereeze ebyalemwa bye mwasirikira bana babasajja mivule baani baminyonyonyo baani ebyabalema okwogera these are the same words ebyabalema okwogera now you are attacking the fellow Ugandans bannayuganda abatuufu abannayuganda abakonkolonsole abatuufu bemuliko bemwatakinga bemutta bemulinyisa emotoka order ziva mu banyarwanda we are not going to allow that we mubanga muli bannayuganda mutulage birth certificate ya mukulembeza atufuga bomwe abalala muli bakakyere sina kyembagaza muli bamponga byoya mu abalala mulira mu mukono gwono omuntu gwe tulina obboza birth certificate ye Museveni tetujja nabbuuza muhoozi tekyetaagisa abuuza abaana be twagala taata ebbaluwa ye eriwo ey'obuzaali tekigenda kukyuka oba oli munyarwanda oli refugee wajja kunoonya wajja obundabunda kyekituufu bwe kiri twogere ebigambo nga bwe biri omunyarwanda yenna toyina waliwo abanyarwanda beefudde ekizibu ssebo nga avaayo n'avuma n'okuvuma avaayo n'avuma ensi yonna n'agiteeka wansi nga naye wajja obundabunda wajja obundabunda mu lutalo luno olwakitta abantu olwaliwo ewammwe gwe mwajjiramu nga mubundabunda some of you mwali balaalo nga n'obuyimba bwamwe bubeera eri wansi ku nnimiro mwali balaalo bye mutagala twogere kafe abalina obudde obutono ku nsi katubyogere katubasabule President Museveni oletedde eggwanga lyaffe olabika ng'ekisiimuula ne tubeera mu kaseera ka covid baminisita bannamagye ne bakwata ssente obutitimbi bwa ssente ne babudoneetinga e Rwanda omutima gw'ewaka gubalumiridde ne badoneetinga ssente e Rwanda and now you come out and you lie to us that you are not a Rwandi when you can look at such an act no sirika
that minister ali mu cabinet yo asobodde okudonatinga sente e Rwanda yet gwe kenyini okubira international communities zikuyambe zikuwe sente. IMF bani they have contributed money bazikusindikidde. Your ministers, what they decided to do is to donate our money to Rwanda. Bajje mu kisasiro mu industry area kibayita Uganda basindise waabwe. Uganda mwagifuula industry area ngeriwo okukolerera Rwanda. Our mineral resources, our electricity, whatever we have here, byonna basajjamu mu bitutte wamu. And now you are lying to us that you are not a Rwandi. Give us your birth certificate if you're a citizen, a true citizen of Uganda. Ngoyina birth rights wano mu ggwanga lyaffe Uganda. Toyina dembe lya buzaali wano. Toliyina. Tebakuzaalira wano. You don't like me. Nazaalibwa Nsambya. Sawa mukaaga ez'ekiro. Ajati Aisha yali anzaala. Nsambya we bangemera. Nsambya we banzijanjabira. All my sisters, all my brothers bazaliddwa Uganda okujjako abazaaliddwa nga bazaaliddwa South Africa. Abazaaliddwa ebweru w'eggwanga. And they are not Ugandans. Abo si bannayuganda. But I'm talking about we, the senior citizens of our country. We are the true citizens of Uganda. Our waka. We have the moral authority. We have all the rights to ask you your birth certificate, to ask you your academic documents. If at all you belong to us, if at all you are one of us. Tuina amasanyalaze mu ggwanga Uganda. Tuina damu ez'enjawulo zozimba. Amasanyalaze wagakwasa family yo. Gafuluma bufulumi. Kenya amasanyalaze. Kenya ne banga beeyagala n'amasanyalaze. Nge Uganda tesobola kweyagala n'amasanyalaze. Sudani ne wabanga ne mukyalo eri mukyalo mu Mpompogoma balina amasanyalaze. Ne tubanga mwana ne mwana musajja gwe mwana tuwetaaga na kufa. Twetaaga kufa. Wetaaga oyisibwe mu mbeera sinza okuba ng'egenda kukulaga otuuyane. Wetaaga na bibonerezo nga biva wa Katonda byokka. Teri muntu asobola kuwa kibonerezo President Museveni ne kikusiima. Tekiriyo. Teri muntu ayinza kuwa kibonerezo ne kikusaanira musajja gwe ku byokoze. Teri. Wetaaga ekibonerezo ng'obaani akikuwadde ndowooza Katonda kuba yatusinga ffenna amaanyi. Oba akuteekeko ki? Oba akuteekeko ekintu nga kitulukuka amasira naye nga kikuluma. Kuba mukono kino ekibonerezo tekikumala. Wetaaga ekibonerezo nga ne banaakuwa painkillers ne banakuba eddagala litya. Oba wetaaga ovundenga ofenga olaba ng'ovunda mpola ovunda okutukeko okutu ovunda okutukeko ennyindo ovunde. Wetaaga ekibonerezo ekipapali nga nekyo kivaana mu bantu. Pitibwa mwoyo gwa ggwanga mugenda kunkola ki? Kufa ekyo twakimanyiira. Kiki mugenda okutukola ekirala? Twesaddaakayo mu lo. Nze era kino nkibagamba. Mwaba stressinga mukadde wange mu stressinga ebyekisiru. Nze neesaddaakayo mu lo. Era Jati Aisha alina abaana basatu. Owokuna yafa yadde akyayogera. Mu lo. Nze neesaddaakayo. Once I decided to be against that government. What are you going to do? Nothing. So baganda bange ab'ebitiibwa tetugenda kusirika busirisi nga tulaba ensi yaffe eggwaawo. Tetugenda kikola ekyo. Tetugenda kusirika busirisi nga tulaba ensi yaffe esaanawo. Ng'esaanawo. Oshuli.
Abanyarwanda, we are sorry. Now we have to speak the truth. I'm sorry to my friends, the Rwandi friends. I'm sorry. But I'm entitled to speak the truth. Munansonyiwa. Mkwano wangambia mzambadde mukwano gwo nayo olabo yogerera bwoti Abanyarwanda. No! Abanyarwanda sibayinaako buzibu. Sibayinaako buzibu. Newe bituuse kati buli omu kulwanira kike. Uganda belongs to Ugandans. Period. Others, mujenga ba foreigners. We shall welcome you. No problem with that. Ne tetugenda bero, tetugenda kusirika. Nga tuwa mwefuula banna Uganda. Na temuli banna Uganda. You are owning our passports. You are owning our national IDs. You have everything. You are the first priority in our country. Do we keep quiet for that? No. No. I'm not against Rwandans who are in Uganda. If at all you hold your Rwanda passport, your national ID when it is from Rwanda, you have all, like you were foreigner in our country. Like you came to seek for whatever. A refugee, oba wajja kunoonya butuuze Uganda nga wajja n'ofuna obutuuze, it's okay. Kubanga n'amawanga amalala gonna galimu banna-Uganda. Bafuna obutuuze. Era njagala mututegeere bulungi. Siina buzibu ku munyarwanda alina passport ye nga ye Rwanda. National ID ye Rwanda. Naye nga yafuna obutuuze Uganda. Oyo simuyinaako. Naye omuntu atambulira mu impersonation mbu munna-Uganda. Naye nga si munna-Uganda. Alina passport yaffe, alina national ID yaffe, driving permit yaffe, akolera emisango mu biwandiiko byaffe, naye nga munyarwanda. I'm against you. 100%. Mwabaana bazaalidde Uganda nga bakitamwe babagamba banna-Uganda nga bajja babalimba mwechekinge mwe muli banna-Uganda ne bakitamwe si banna-Uganda yedde omusayi gwe Rwanda twasomako amateeka tugategeera. We have no problems with the Rwandese who are in Uganda. Don't take us wrong. Don't misinterpret whatever our statements. My statements are clear, are very, very clear. I'm against those people who impose themselves as Ugandans, yet they are not Ugandans. I'm against those people who hold our national documents like passport, national ID, driving permit, and other documents. They pretend to be Ugandans, yet they are not Ugandans. When you look at their birth certificates, bakulaga be Rwanda. Bazaliwa Rwanda Bukoji, Rwanda Ludawa, Rwanda, yet they are pretending that they belong to Uganda. They are Ugandan citizens. They are even in our government. They decide for us. They make decisions. Uganda is like an industrial area. Eya godi that mwebayiwa godi ne tumusanusa na agende Rwanda. Ewafe bakolerawo sente bazimba Rwanda. COVID wajja Uganda, sente zibawadde Uganda, bazidonatinga Rwanda. We are not going to allow that. For God and my country, Uganda first. Other things come next. Yes. Yes. If I see a Muchiga complaining about this, then you a fool. If I see a Mutoro complaining about this, then you a fool. Emuchoi, Emurugwala, Iteso, Basoga and other tribes, indigenous tribes of our country. If I see you complaining about my statement, then you are beyond a fool. You are beyond an idiot. These people who have took everything that belongs to us. They have took everything. When they get sick, if they cannot go out of the country, they are supposed to be taken to international hospitals in Uganda. When you get sick, if you don't go to any referral hospital or a clinic, you will go to Chirudu. Not even Mulago. You will go to Chirudu. That's where you belong. That's the class where you belong. Then you come out and you start to complain. I'm not against the Banyankole. I'm not against anyone. I'm against those Rwandese who are supposed to be Ugandans when they are not Ugandans. I'm against those people
abatusibyeko eggwanga ly'Abanyarwanda mbuliteekeddwa obbeera mu constitution yaffe ya Uganda. They should be protected by our laws. They should be protected by our military services. They should be protected by our money. They should be protected by our services. It is wrong. Bakojo mwe. It is wrong. Wrong. Totally wrong. Why is it that it is not in their constitution, that in Rwanda constitution Ugandans are supposed to be protected? But Ugandans, it is a tribe here in Rwanda. If at all munda gekigambo ekyo nga mu Rwanda omunnauganda oba abannayuganda balinayo eggwanga lye baabawa, that dino lya bannayuganda, nja kusirika. I will apologize. I will apologize. When mugenda mu constitution yabwe nga bagamba abayindi wano dino mu buyindi dino eggwanga twalibwa bannayuganda, I will also apologize. Mujjemu akajanja akakanyampya jjula akafuyisa abalema mu lumbe, mukajjeewo wano, mukajjeewo. Mbu Uganda, Rwanda, it's a tribe in Uganda. They're entitled okulonda, they're entitled nedda. Nedda. I'm sorry. Banyarwanda munansonyiwa mikwano gyange. Munansonyiwa. Noleko okuwa omwana omunnayuganda akabasa omuwa omulimu n'okwata n'oguwa lushemereza. N'oguwa lushemereza. N'oguwa byalimaana. Omulimu n'oguwa byalimaana. Museveni, you said that Tokola tribalism, but Banyankole, they have qualifications and they have qualities. Ezibera mu government. Those are not Banyankole. Those are Bahima from Rwanda. Those are not Banyankole. Those are not Banyankole. Please, don't lie to us. Mu Banyankole tebatuma muhozi. Mu Banyankole tebatuma muhozi. Tebalituma yo. Olushemereza tebagatuma. Byalimana tebagatuma yo. Tebagatuma. Tebagatuma amanya Museveni golina. Tebagatuma la. Mbu Abanyankole, they are more wise than other tribes. Are you stupid? How can you look? Banage muchitunura muchiteke mitweja mwengo mukulembeze wegwaga gamba temuvuma Abaganda, Abaganda benonda Rwansonga, Abaganda baina amagezo basinga. Njagala muchiteke mbongo bamu. Zakira mpaku extension ne charger. Awostegera mwagala tusirike olwebyo muze muyisa mu ggwanga lyaffe Uganda. President Museveni tujja kwebaza nnyo nga tukula byoposti. Doni Wanyama tujja kwebaza nnyo nga tukula byopostinze birth certificate ya mukamaawo nga bweyina okuba ejo boleeta bino ebirato bireeta. Bino ebirato bireeta. Tebyetaagisa. Hoshtegera. So baganda bangi nga tumaliza programu yaffe olunaku lwaleero dakika 5 nkola 1 hour specifically songerako ebe nsaawa emu nga tugenda mu maaso. Naye kyenjagala obategeeza tetuli mu mpaka za kwekaza. Empaka ze tulimu za kuleeta mazima na buyigirize. Ezo empaka zaawukana. Empaka z'okuleeta obuyigirize n'empaka z'okuwakana. Muzeeyi Taata Muhoozi bw'oba ogamba bannayuganda bakuwaayiriza oli munnayuganda keera ku makya certificate yo oba yogera n'omuntu avunaanyizibwa ku biwandiiko byo
mugambe kubirya kifaananyi oba scanninga gundi eno document ogiteeke ku page yange osirise bahuliganizi tukusaba otusirise ffe ebisirusiru ebikulemeddeko nga bikusaba birth certificate yo challenge us that you have a birth certificate ng'eva Uganda kuba tukimanyi otidde ebintu bisatu abasawo tebali ku saidi yo abantu zeggwanga Uganda ezikuuma ebiwandiiko tebali bw'onoofulumya fake document yonna bajja kufulumya amawulire bajja tuwa amawulire mbwe eyonfu Museveni bino byatidde kanzizeeko enkofiira Museveni bino byatidde mulowooza lwaki President Museveni tasobola kufulumya academic documents ze transcripts ze tasobola zifulumya lwa nsonga bbiri. One, akimanyi wanaaleeta ez'okunnassa UNEB ejja gamba nfu UNEB n'abaana abo abakulira UNEB teboogedde abaana abakola mu UNEB bajja vayo bagambe ako kabadi ezo nfu naffe kennyini abaana abakola ku nnassa bajja gamba eyo eyawano osegedde ali mu confusion ali mu state of confusion agamba nziweeyo bannayuganda bankubemu ebituli bagambe saasoma bagambe saakola Museveni gwe toweetawana towestressinga ffe tukolera ekintu eki gwe kwata empapula balagira omuntu alina obuvunaanyizibwa ku mpapula oziteekewo newana displayinga fake documents tujja kuzimanya kyekimulwisizza eyennyo obulaba nga taziwaayo kubanga akimanyi zagenda okuleeta zigenda muleetera obuzibu zigenda bbanga nfu akimanyi bulungi yabuyigirize ki gy'ayina eza olevel kale ayinza obba abirina naye eya university Museveni eya university tagiina ebiteriiyo ajja kuleetera nagende ddala salaamu nesoma military school anti twaliko eri mu social science nebatusomesa bakwata batya emundu ne bamuwa certificate agenda leeta certificate ate waba ayina passlip yonna mukakasa kugenda baako emyenda ng'egi obanga yagwa waba abirina bana yamza stop calling Zakia kati mpite gwe mpite gwe bantu kutandika kweteba mu bitali bakwatako anyway mbagala nnyo baganda bange banjagala okubategeeza ng'ennaku z'omwezi 2 tugenda kuba tulina youth NUP and people power NUP convention egenda beera wano Riyadh abaagala okwewandiisa ne membership ya abakadi ya NUP egenda kuba weeri olunaku olwo tugenda kuziwandiisa tulage ku Zakia lwaddaakya mukazi wange tagenda mu kamera mukazi wange si wa kamera teyafumbirwa kamera yafumbirwa muntu so tajja mu kamera Hamza is selling like hot cake asitunda Ronnie oshegera abaagala akamere next week on Monday tugenda kuddamu okukola koza amatooke inshallah gagenda yingirawo olunaku lw'enkya abaagala engoye za people power twasigazzaawo piisi 4 nze nyinawo piisi 4 yes abazeetaaga please musobole okulaba nga muntuukirira muzifune bana babazeetaaze ekirala abaagala byebyo byensobola bagamba how much is a membership card kigenda kusinziira membership card egenda baya sente meka katulabe kuba sente ezo tugenda okutundamu membership cards ezo tulina zikwata ate ziddeyo ziyambeko ku secretariat sizaffe ng'abantu newe naabanze nzijjiddeyo in my own money nja kukwata sente ezo ziddeyo ku kitebe ekikulu tusobole okulaba nga zitambuza eggwanga lyaffe Uganda so ennaku z'omwezi 2 n'oba tugenda kusobola kubeerawo ku convention osobola tukubira essimu tugenda baako tugenda back excuse me
mulindeko katini male oku ne katumaliriza akume